Katonda akulina mu plani. Akabonera akalaga nti Katonda akayina akulina mu plani. Kubanga sitani alaga plani ze. Kiwandiike. Akabonera akalaga nti Katonda akulina mu plani. Kubanga sitani ayerula plani ze. Alaga plani ze. Setani talina plani kuyo Katonda gwatayina ako plani. Nchidemu. Setani talina plani kuyo Katonda gwatayina ako plani. Muzadde wa baba tanaba kusonga munti gwe musikawe. Tewali akuwalana. Chingambira akuliranye. Muzadde wa baba tanaba kusonga munti gwe musikawe. Tewali akuwalana. Chovula abazadde bakweke dame. Abazadde bakweka nye dame. Kubanga bwe lirabika. Lireeta obuvuyo. Lireeta obutabanguko. Emitima gy'abantu gitegerekeka. Kati edame ery'omuntu basobola okudizannyiramu. Ebisuubizo omuntu byakoze. Basobola bichanga changa. Na yono Katonda akulowoleza obulungi. Tebamuzannyiramu, tebamuchanga changa.